Ateka wetu nze njagala kutikula president Kyagulanyi omugugu gwa mukulu we. Okay, katika nkuwa maulide. Igwoyogerako mukulu wa president wa kibiina. Mami mulyanyam. Olowooza ekibiina kya Nuupu si ye Kyagulanyi. Kisobola okulekawo Nyanzi. Ne kitamuwa bendera. Ne kijiwa gwe mulyanyama ku balodi. Yalekawo yawe n'ajiwa omwana. Yali muki? Yewesi teyali mukulembeze mu kibiina. Anti yali muki? Kakati Lubongo ya wanaja Secretary General bakatana. Oba gundi bebasoko okugabana. Ne General Saleh yatakola Nyanzi agala bikola. Ekibiina bannayuganda kye balinamu essuubi. Mwagala kunafuya Kyagulanyi. Njagala ombuulire activity gye yali ekoze mu kibuga. Ekyokusooka yasinga okutya. Mpisi. Ne okuba akaganga wano. Nyanzi ayinza okusibira ekyaggwe. Ekibuga. Abantu bali mu nsolo babagalidde Ifrix nga akoze embaga jjayo omutu abakubira jjamu. Ani? Uyu musajja wo. Nze kasita yavudde eri mu kibiina n'agamba nti azzeeno mbakopi. Oze mwanzinwa. Abaana abamu tebambala na bwamunda. Oba obigumidde abalina perfume eziwunyanga parafini. Abalina deodorant eziwunyanga katanyenje. Kakati gye yazze. Naye alina okunnyonnyola bannakampala ekyamulesezaawo ekifo kino Central kyagonzezza. Abatutte obwa Road Mayor Lukwago yamala kukolako mu Central ensi n'emulaba. From LC1 Kamwokya to Road Mayor kubanga osaba kunzi. Ekyokubiri. Mutindo TV, the best online TV.